Katonda jakujenga wawamfu mutima kwange tovanga ku Katonda nsaba ojjukire jakujeyo oba kuko muwe ekitiibwa Mukama baddewo okukutaasa mu mukono gw'omubi nakweka n'aba yakubalite entalo nnyingi era n'owangula Twala ekitiibwa Yesu, twala amatendo. Twala ekitiibwa Yesu, twala amatendo. Twala ekitiibwa Yesu, twala amatendo. Gwe Katonda wange kubanga byonnokote mu bingi leka nkuwe ekitiibwa gwe yanwanira lulinga nafuye enzigi z'ekitiibwa zikutte obumwa bw'abalaba obugadde ondaze ekisa kye kingi Mukama kyenva nkuwe ekitiibwa mutima gwange nsaba ojjukire nkukutira obuteerabira Mukama akulwanirite entalo ennyingi era n'owangula Twala ekitiibwa Mukama twala amatendo. muwe ekitiibwa Twala ekitiibwa Yesu, twala amatendo. wabanga n'awangula Twala ekitiibwa Mukama twala amatendo. nandibadde ntya Twala ekitiibwa nze tomanyi kulwana twala amatendo. Twala ekitiibwa Yesu, twala amatendo. muwonya wange